abantu yafuuka soka kwabe okwedda n'okufa kikwali kungi n'abantu baali batono nga n'omuntu alowooza kukufa ndowooza mu myaka eyo nga kkumi nga wasobolanga okumalako emyaka ya myaka musanvu naye abantu bajja ne bafiirwa abantu baabwe nga bulikyana goza nange lunona kati ne batufuna yamasanyu mulinginfunako ekibulo kinsanyusa ngenda kuie ensi nefuuka ey'omudigido ensi yafuuka ya mudigido bannange abantu ne bagoberera ebidongo ebingi ewenzijidde mu disco twali tukuba nyimba eza South Africa nga tukuba nnyo nyimba za Lingala Lingala to South Africa ba Jamaica abaali basomye Kenya nga tubakubira ennyimba eza zuku gambia ezaba Jamaica eza abasajja baabaamaanyi ennyo mu Abamerika abakyalo ezo nga zibeeramu ebyo nga tugenda kubikubira mu club olwaleero ebyali mu club biri mu kisaawe abaali abadigiza bagendanga mu club ne mu kisaawe kati basangayo ebyo kati olwaleero kabayimba dancehall bonna singa babeera mu ambiance eno mu kisaawe ne wabeerawo bya mizannyo kubanga abayimbi abalina dance and drama bamatia luyima abayimbi bakadonkamu fe tuzannya ebintu ebyo byonna kati obeeranga ate yagenze mu theater okulaba omuzannyo kati ate fe tusingawo nti oli aleeta omuzannyo ng'alina duyimbira muluyimba okitegedde mbadde mbabulya Fred Mbalira kati ekyo ekintu kyeyakulanga nga ayimba naye ate nga muzannyina wakatemba kati omuyimbi wadde wakadonkamu nga tekimwetagisa kukola vidiyo mwemugirabe basude yazannyanga ekyali mu ssabu nga ogenda wali olaba vidiyo yasookanga n'akula wa vidiyo gwe ng'oli waka nga yabufaananyi obwekubira yatulaga nnyo akabina n'akulaga mukazi yegugunga yali mu bigoye ng'olaba akafaananyi kikuwaliriza ogenda omulabe layini kyamuwanga obudde okuteekateeka abantu abalege firimu eyo teyasobolanga n'okuyimba ekitundu kiramba ng'ali mu lutimbe nga Mbalire yali ku stage nga Mbalire ye ali mu kuzannya Busuula Sylvester Kagulire bo bali mu kuzannya ekyo kyakola ki kyagamba ne munyumirwa ne muva mu kunyumirwa naye nga tuwali asituse kuzina kituufu nga batudde mu katebe naye kati olwaleero David Lutalo kasita agamba nti kabisi kandagala waliwo n'atamutunuulira n'asitukirawo n'olaba nga ali mu kwezinja bibyeyi naye nga tamutunuulidde leka Afrigo band tusobola kugenda mu bandi gye bayita Afrigo n'ogamba muntu ti ate vaawo ndabe oba fala bali babe bakuba disco bakuba ki disco bw'oyagala mulabe matovu butayagala tumulabe kati ky'ogamba ekitwalayo kati abantu ennaku zino ndongo ebintu ebisinga obungi era akugamba nti ŋŋenze kudigidako ŋŋentwala out kati ebintu byaffe nejja bisigalamu nti abawuliriza abeetaaga okulaba baasigala batono yensonga lwaki omuyimbi wakadonkamu takyasobola kujjuza baki kintu ekyo kakati ate ng'ebyetaagisa era ebikola byasigala kyekimu David bw'anaatimba ekivulu ajja kuteekako omutwalo naawe walukaga oba gundi oyagala kuteekako omutwalo kubanga ebikozesebwa bye biki byebimu kakati mwadya dancehall n'agenda muki mu kisaawe kadonkamu we yalikoledde wennyini ate we wagenda palaso so palaso yaligadde mu ambiyazi kitegedde ekirala omulembe gwakati gusinga mu bavubuka abavubuka ebitundu 72 andi kati omulandi egenda mu kisaawe neesaba mutwalo nejjuza nga tekuliiko yadde omuyimbi nefuna abantu 10 ezi nga tekuliiko wadde omuyimbi kati embeera ya Suna Ben n'Embazira teyaalibaddewo singa mulembe guli era baalibadde bakola eddikusa basanks bbd batandise wano bagondyani ragadi bamusakata kibuko naye n'omala wagamba bano nti mugende wali dagadi yatimbye walinga twali alinyayo so basudde yazze nga bawita wali basudde kati abo abasajja bazze bawamba ekintu kyabwe paka lwe bakifunyise balinaako nnoonkinonamunanakatemizemusenaoluyimba lukulu nnyo
Olabi ondozali yetu achu sida kadonko. Omulabi? Zebe nzija mchisawe na jane style heyo. Abudu, mkwanu kwa angi. Abudu, olaba ndoza ni walu kaga. Zebe nzija yalita imba mbele. Tula ntuga neda. Olabi olimba lewa ita nambole. Olimba lewa nambole, olaba walu kaga. Nambole. Awe tuata andikila. Nambole, pisi. Ntuga manafeka, nafeka ni mapisi, ndoza ule nkuba ya chuka. Mazinuzi mabebere zani jana inkuba ne chukira au abudumla zina jana chistaire chira wachira wachira tuka nafika tu kule chika tu gobelele ngomeno dance kubanga abantu bata ndi siku kama kwa don kama mmoja tulanga abantu bata tulanga era kula bivu kula biya basudi basudi ba kula walienda chibu obutambi kula ganga abantu ba aliba tu demu chisawa ingawa tu demu ba alitano boke kani ba kula chisawa zina abantu ba tu la kubotebe ba bugula wali. Mujisawa bantu babera bayitulide kukatebe. Muzikwe kumuyigira nga akasamba. Nga kamuwe cyanya nga dance ngabode. Kakati watugende de mukumulamu nga ndese wo mulamu okugamba. Ebe kibuze ekitya. Ebibina bya kado bya babimbi ba kado kamwe. Bitumanyi. Abakulu bibatanikawo ati watunuye kibina kya rukwata. Tunuye akabulanda. Tebikyaliwo. Nianga hawa yimbi hawa mubi wabali kwa kubangili bali. Chichie chisudevi ya. Echiri kilize duka liyo na baka stoma. Kuchitake? Echibina chichie chiali chichiniliza wo. Chiali chisobulu kukula abantu yebaja. Abantu bata ndika mpola kutachage na mkadongo kamu. Nebe gomba kumuli ya bulizi. Aleno chata ndika waka sude bali wo. Menga mweti mwachimanya. Ndiyo manji gaba sude gamulimo kutunda aluba. Esongala chola baba kolanga agreementi ne bano bakashukira ngabuli album ajimuguliza dalate yerekeranga yo kati album mwezo zabaviranga mu sente nyenje katugeze mbisera bya kati omuntu bwakuwo bukadde 5 obukadde 2 mu album jokubye ne wakabusobola kukolera bulungi nabana ne bagenda kusomero ati no sigalanga nabantu auchali nabo kati ebibine ebya bantu bagenda nga mu shows zavanga maka sente akasobola kubiyimirizawo. Nae chansule bibina, ebina bibira ko byuma, byuma kati ya bei, weji ya bei, motoka za bei, uli abantu bajjanga mu costa emu. Nga mwe muli ne byuma. Kabula daneja. Omukuru yekaya agenda kujana mu motoka yi. Abayimbi ebyuma bijide mu costa. Ngabo ebibina bibi bibina byali binagwa. Nabana bajjanga ku pick up nga kwe kuli byonna. Ekyo tikicha asoboka kati sawazi. Omuntu okuyimiriza we kibiina obiranga bwe geno yimi kokole wali mu kitaka timu y'omupiira. Timu y'omupiira oyinza jepangira ko gwe. Nga toyina sente. Okulisa abazanyi. Okubasasula bambe dima. Eyo ekibiina ky'ogamba kibe